tonight. Omusajja bwafuna gwayagala. N'ebigambo bye bikyuka. Banange oli mulungi. Ebigambo byayogera eri omuntu gwayagala. Bisukuluma. Kubanga afunye ekyo ky'abadde anoonya. Kyobola yo Bayibuli egamba nti anoonya. Bali mu kunoonya. Omusajja mu kunoonya. Fenna essaawa zino tuba tuli ku TV. Waliwo omusajja atudde. N'alaba n'agamba naye Jessica. Omulala n'agamba ne Dalini. Omulala n'agamba Kasa. Omulala n'agamba Kula. Kubanga buli omu alina omuntu amusuutinga.